Mukama yampa. Omuyimbi Bebe Cool ayimbye oluyimba lwa Bobi Wine ku rally eya NRM bye ngenda okubeera nga nkutuusaako. Wabula akatambi kano kakutte munnange ate omubabiro okwetooloola social media. Ate nga omuyimbi munnange ate King Saha akumye omuliro esayidi eno n'obubaka munnange wali ebibadde bitambula wali mu makkati ga Bebe Cool. Wabula nga n'ekirala nti nno Bebe Cool list yafulumye dda, ngenda kubeera nga mbikuyitirayitiraamuko mu maaso awo. So kakasa nti vidiyo ogimpeera like kw'ossa ate n'okusubscribinga kasita obeera nga tonnaba. Wabula nno kantandike munnange ate n'akatambi kano. Wabula akabadde kakutte munange ate etabbu wali munange ate ku mukutu ogwa TikTok. Kakati no Bebe Cool abadde ku laale ya NRM naye bannange ekibadde wali kibadde kikambwe, kibadde kikambwe n'oluyimba lwa Bobi Wine oluyitibwa munange ate Mityansi. Eno vidiyo King Saha tagiraba era mbadde mbasaba temugeza ne mutaginga King Saha. Mukimanyi nti nno Bebe Cool ali mu kuyimba nnyimba za Bobi Wine. Ate kulaze za NRM. Olaba nekitabani kya gundi kyandolera luli kati gundi nsongako ebigambo byonsikyalina biseera byabapala ekandi olugimba bapa bapapa bwekiruma ekizire ku mujanja obobobokolenzienzinywetebwerumya obulamu bwa kiseera tebebise bubingi mugoye bale era kati ensonirako mazzi nempawa Mukama yampa. Nga bw'ogezaako okulaba embeera bw'etyo munnange ate bw'ebadde. So akatambi kano koogeza munnange ate abantu obwama. Actually it is a song nti lulina okunyumirwa munnange ate buli muntu yenna naye muganda wange byogeza abamu obwama nti Bebe Cool. Naye nno byebyo munnange nga we bitambudde Bebe Cool ku luyimba lwa Bobi Wine Mityansi. Wabula nga nkwongeddeyokko King Saha yavuddeyo ko n'akuma omuliro actually n'ekigambo kino n'ekigambo kino munnange nti nno foolish artist 2025. Kaakati nno bikutte munnange ate wali vibe oba abadde ategeeza ani bannange? Ekyo naawe nkikulekedde mu comment section. Nti nali ngamba mukwano gwange London eyo nga mugamba bw'oba okomyewo lwaki totunda by'otunze wano n'okomawo e Uganda n'ogula ki pickup n'oteekako ki drum eky'amazzi because e Uganda okyasobola okufuna amazzi ag'obwereere ng'ogenze ku luzzi in a well nyingi nnyo bw'obeera ne pickup n'oteekamu liters ezimala okwoza emmotoka 10 n'ogenda ogendayo n'obala amafuta agavudde wano ne gagenda e Kawempe ku luzzi n'ossaamu amafuta ekamokya ku luzzi manya amazzi naye n'osena kano mukantere ku n'ojjuza TikTok. ekyo kitanka kaakati n'oyoza emmotoka zo. Era nga bw'ogezaako okulaba eyo post ya King Saha y'agikoze n'agamba nti nno someone please mention that guy foolish artist 2025 put his name in comment section. Eyo post munange ate ya King Saha. So bibadde bikutte vibe wali munange ate ku mukutu actually ku mikutu gyonna okwetoolola. Naye nno ebyo nga tubiggye ku bbali nga tweyongeddeyoko Bebe Cool list munnange yafulumye dda. Wabula Bebe Cool list okusinziira wali bibadde bikyayogeza munnange ate abamu obwama. Wabula ndi mu kukubuulira munnange ate ku Bebe Cool list. Bebe Cool list 2025 eri bw'eti. Bebe Cool y'asoose ku lisiti ne kuddako munnange ate Joshua Baraka, owookusatu Eliza Kitaka, wabula ate owookulala Dax Vibes, omulala Kapeke, omulala Lydia Jasmine, omulala Final, Vinka, Reggie, Uncle Shumi, Shiba, Tracy Melon. Wabula Bebe Cool n'ateekako ne kolabo ezisinze munnange ate mu 2025. Kolabo esoose ye ya Cindy kw'ossa ne Omega 256 oluyimba See You Tonight. Kw'ossa ne kolabo ey'okulala Wamula, tayito yaalwo Wamula. Nkugambye nti ey'omwana muwala munange ati Ava Peace kw'ossa ne Temperature Touch, oluyimba olwo ku collabo eyo. Wabula nga ne collabo endala Ekisoddodo, Lil Pazo kw'ossa ne Latinum, kw'ossa ne collabo ey'okulala Misoloboka, Mad King kw'ossa munange ate ne Nando Love. So zeezo munange ate collabo ezibadde ku Bebe Cool list ezisinze mu 2025. E side eyo bibadde bikyayogeza abamu obwama. Akatambi kaako, tunuulira. Bebe Cool list, abantu bangi beebuuza lwaki yajjuddeko bayimbi bapya oba abayimbi abato. Katungulu, mbeera nkusazeeko. Bebe Cool list eno ejjuddeko mainly bayimbi bapya, bayimbi bato oba abayimbi ababadde bakajja mu ndongo: Joshua Baraka, Elijah Kitaka, Kapeke, Uncle Chumi, Tracy Meloni, Faino, be bayimbi abapya abasinze okudominatinga Bebe Cool list. Lwaki omwaka 2025 abayimbi abakadde tebabadde so active oba tebakoze kimala, wabula ate omwaka 2025 abayimbi abapya, abayimbi abato bakoze nnyo? Uncle Chumi okubeera kweno list, it was a must. Kikirize kigaane, Uncle Chumi had like one of the biggest hit songs of 2025, ntegeeza gw'okutegwa bba, ate n'atakomaawo n'abawa ennyimba endala nazo ne zikuba. Joshua Baraka akoze bulungi, Elijah Kitaka akoze bulungi, Faino akoze bulungi, omukyalo ono Tracy Meloni akoze bulungi. Ogategedde, Bebe Cool list esinze kubeerako bayimbi bato, mugigi mupya be balinawo waaka. Abakadde ayu sleeping. Yeeyo nno Bebe Cool list, ogyogerako ki? Ekyo kyo nkikulekedde mu comment section. Wabula nga ky'olina okukola kusigala nga weekuumidde wano nga osubscribinze wali wonna, kijja kubeera nga kitambula bulungi nnyo.